Webale kutwegattako munnaffe nze Nanteza Juliet okutuusako alipoota y'embeera y'obudde ng'enkuba ekyagenda maaso okutonya mu bitundu by'eggwanga ebitalimu. Alipoota ey'enkuba eraga nga Masindi yafunye enkuba eyawezezza milimita za 3.5 n'obutundutundu 6, Kampala neba n'enkuba eyawezezza milimita za 2 n'obutundutundu 2, Masaka neba n'enkuba eyawezezza milimita 8 n'obutundutundu 4, nga kino nno kivudde ku mpewo empeweevu ezikyafuwa okuva mu bibira by'e Congo okutuuka ku ggwanga lyaffe. Ku makya tusuubira okkera n'akasana okwaka ate nga bwe kakubaakubamu mu bitundu ebisinga obungi okuggyako ebyo ebiri ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale nga yo tusuubirayo enkuba, wabula nga enkuba eno tugisuubira okubaamu n'okubwatuka okw'eggulu. Ate olw'eggulo ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi tubisuubira okuba n'enkuba era nga enkuba eno tugisuubira okubaamu n'okubwatuka okw'eggulu. Ddyo ebbugumu mu bukiikakkono tulisuubira okutuuka ku degrees 30 ssaako ne mu buvanjuba. Kasese ebbugumu tulisuubira okwera ku degrees 29, Kampala ssaako n'emirano ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 26, olwo ne mu nsozi ez'e Kabale ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 24. Ebibuga ebirala okusukka Uganda, Mombasa ssaako ne mu Rome tusuubirayo enkuba, olwo ate yo mu Dubai akasana tukasuubira okwaka ate nga bwe kakubaakubamu nga n'ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 25. Paris ssaako ne mu Moscow yo tusuubirayo akasana wadde nga mu Moscow obunyogovu bukyaliyo bungi ddala. Ebyo bye tusobodde okufunira okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde. Okumanya ebisingawo genda ku mutimbagano gwaffe nga bw'ogulaba, beera bulungi.